teba basiruwaza by the way aba bantu baba babimanyi ababikola aba basumba babimanyi abasumba babimanyi bamanyi simbozo ezo lwaki basirika kubanga buli kikolebwa ku Olympics bakikolera mu nzikiza mu machachi gaabwe bakwata obulenzi obuto bakwata abaana bato nabo bagge abamu abasumba nanyini mufu yakwata ewawunya naye abasumba ewawunya baganya okukwatawo tewabakwatako tebaagala kuddugala mu butuufu vidiyo zino ezaali ku Olympics wooziraba at least kale wandibadde oswala n'ozoogeraku wadde tokimiininga ate basobola abasiyazi naye olw'okuba omanyi onaayogera basiyazi kati ababakatuliki tebawagira Yesu lwaki nammwe temwavaayo ababangirikani temugira Yesu lwaki temwavaayo kyogerako ababalokole temusinza Katonda lwaki temwavaayo kyogerako ababadventist temusinza Katonda lwaki temwavaayo kyogerako abaddiini zonna ezikirizibwa mu Yesu lwaki temwavaayo ne mukondeminga ekikolwa ekyo ekyakolebwa ku Olympics naye n'abasumba baatuula n'embuto zaabwe nga beeyambudde mu maka gaabwe ne balaba emizannyo egyo lwaki abasajja abafuuse simanya bo baagala nnyo basajja bannaabwe be bavaayo ennyo lwaki sitaani ekigendererwa kye kumalawo omusajja kati abasiru bannayuganda batabitegeera bone bagoberera obupati twambale obupati ng'abasajja twambale obusuuti lwaki ogwo omulembe gw'obusuuti guzza ogwe obusuuti obwo bakwata ennyo because tebamanyi basiru. Knowledge is power. Knowledge is power. Read, research. Why do you dress up in such things that mark your masculinity? Nsichi ezisinga mu bagge mu nsi muno. America, Caribbean countries. Lwaki? Abaana ababalenzi bakula balaba ebitundu by'abamama baabwe ebyekyama. Balaba obugwenyufu. Otegeera. Ne babanga tebakyayina ogwo omwoyo ogululunkanira abakazi. Amanyi mu Yesu kirowoozangako omwana akula nga tewakyali kipya kyalaba ku mukyala tewakyali naye nga ye taata bulijjo yeebikka kati n'alulunkanira abasajja banne. Obulamu bunyuma, obulamu buwooma. Ekyo tekiriiko awakanya wabula obulamu bunyuma bulamu agugi mazima. Wuliriza nkuleetedde ekyokuddamu ku ndwadde ez'enjawulo ezituteganya mu bulamu gwe wamma ne tulema okweyagala. JS Medical Hubs bano bakugu mu kujjanjaba ebizimba mu lubuto, tujjanjaba hania n'abulira ddala otawanyizibwa ndwadde za lususu, ebimmonde ku matu, enkovu ezizimbye oba nsundo, byonna tubibuzaawo. Ate nno tetukoma okwo, era tujjanjaba ulcers, sukaali, pressure n'endwadde endala nnyingi. Abatawanyizibwa mu nsonga z'omukisenge nammwe tetubalekeredde. Tulina JS Body Cleanser nga bw'olinywa lino likamula obucaafu bwonna mu mubiri. Olwo JS Immune Booster ne lizimba obutafaali mu mubiri. Linyweko weetangira okulwalalwala. Ku JS Medical Hubs eddagala tukozesa lya butonde teririna bulabe yadde. Basebo ne bannyabo mbalamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Yenze Musawo John Sewanyana wano ku JS Medical Hubs. Njagala okujjukiza ekintu kimu nti obulamu buli mu ngalo zo. Byolya ku sowaani yo oba byonywa mu kikopo kyo bye bigenda okusalawo onaabeera mulamu oba onaabeera wandwadde. Tukuyita wano ku JS Medical Hubs tukujjanjaba endwadde. Jjukira nti ffe tujjanjaba ensibuko, tujjanjaba cause, tetujjanjaba symptoms. Tukuyita jangu ojjanjabwa endwadde yo wano ku JS Medical Hubs ojja kuwona mu linnya lya Yesu Kristo. Amina. Tusangibwa Nansana okumpi ne Nansana Business Center oba tufune ku simu zino wammanga noti 7 noti 6 367 362 oba noti 772 999 noti 29. JS Medical Hubs for health and skin solutions. Ng'oyagala okumanya ebiriko tambula
wabula n'abaliko enzige ebuuka na nzige olaba n'abazungu baakiraba nti birds of the same feather kati nno nkuleetedde banywanyi bo mu nsonga zonna ezikwata ne tekinologiya Yoshtech Services bw'ova ku bano ogenda kuwangatto Yoshtech Services be baliko oyagala kukuzimbira website oba application olina ekyakubulako mu system ya kompyuta yo bano babinoonya ne babikomyawo oba kyewandiise data recovery tebakoma okwo Yoshtech Services era bakuyamba okulaba ng'olina obukuumi ku bibanja bye ebya intaneti kiyite cyber security services era nga bakanika ne computers bano nakugambye bannakinku mu tekinologi era nawe ayagala okwebuuza ku kintu kyonna ekikwatagana ne tekinologiya tukwaniriza oyagala cloud services network services oba software development naawe beekwate basangibwa Rubaga Road opposite Barbados Hotel okuliraana Trinity Christian Church bakubireko ku noti 7 noti 5 519 715 oba noti 787 996 667 Yoshtech Services empowered by innovation. Mwenna abekumidde ku mukutu guno ogwa Unique Media tubabuuzaako ne tubagamba Mukama yeebazibwe. Kusinziira wolayira programu eno wasuze otya wasiibye otya gwali eyo nga bigenze bubi olunaku olwaleero saba Mukama ajja kubeera nga ate abitereeza webigendedde obulungi naawe ate fukamira obeere nga ate omwebaza Samike ge mannya agange then Roland Selima ku kamera era nja kusooka mbeebaze mwenna abatuyambako sijja kwatula amanya kwa basinga okutuyamba tebaagala nnyo kwogera nti ate watuwa kino ono yatuwa kino mwenna mbeebaza abatuyambako ku bintu bya charity bye twakola kabowaawo abantu baasiima ne mbagamba nti twasiima naffe ng'aba Unique Media ate era nzikiriza ne mu ggulu kye twakola kya Bwakatonda w'ensuubira twaweebwa omukisa kale tuba tutte akabanga tetukola nga twetereeza here and there olaba tubawa bitukyusa ate tukomewo mwe butuukira okutulaba nga ate tufaanana a bit better nga tulina kye tukyusizza naye tukomyewo tuddemu tutambuze emirimu egyagirina okutambuzibwa tuweereze Katonda nga tukozesa buli kimu kye yatuwa. Esther gwe nnyina Esther wagenda wano twasemba okukola noyogera ku bintu by'obufumbo noyogera ku stayiro nonsetinga abantu abamu baavumanzi kale Esther adezababuuzeeko ku bantu babuuzeeko then nga bulijjo otuwe essaala tubeere nga ate tugenda mu maaso ne programu yonaku olwaleero. Amina. Babuuzizaako nnyo abalabi ba Unique Media nga mbagamba muli mutya mu Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Mwebale nnyo okulaba programu eno abo abagibeerako nga tebagivaako ne mukomentinga ne mulikinga Mukama bampeera omukisa okutaggwaawo. Tuwe essaala. Kale tuwe essaala. Ayi Katonda wange omulungi nannyini kisa n'okwagala aliwo eyaliwo era agenda okubeerawo emirembe n'emirembe oyo atalina ntandikwa Alpha era Omega kabaka tukweyanziza nnyo na luno olunaku olulweese taata kubanga twali twawumulamu naye era gwamanya ensonga lwaki tuzze ku lunaku luno tweyanziza nnyo olwa Unique Media team yonna abali wano n'abataliiwo nga tusaba obawa omukisa era programu eno ekiikiribwe omwoyo omutukuvu era etuuzibwe omwoyo omutukuvu leka buli kigambo ekinvaamu kibe kigambo kya Bwakatonda nga siina kyenyongeddemu nga nze ng'omuntu kubanga nze ndi nsuwa naye nina omubumbi kati omubumbi kyonna kyanjagaliza leka mbeere ekyo n'abantu abatulaba bawa omukisa era n'omwoyo bwe omutukuvu abe nabo nga balaba byonna tubisabye nga tuyita mu linnya eddungi erya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Amiina. Kale Esther tugenda batubeera naye once a week ogenda bola programu ya Esther ku Unique Media wano
buli omulundi gumu mu week. Tujja batwogera ku nsonga ez'enjawulo nnyingi kubanga ebintu ebimu kye nazudde tutabyogerako. Ebintu ebimu tulina byekwatiramu nga ffe tutabyogerako bijja kusaasaanira ddala. Abantu balowooza ebimu biri nnomo, ebimu Katonda tabiinaako buzibu ng'ate abiinako obuzibu. So tujja batwogera ebintu bya njawulo nnyo. Ekirala gwali eyo ng'olina Esther kyewandiyagadde ayogereko. Osobola otugamba, osobola okuyita mu comments awo n'otugamba nti Esther waliwo yateekawo naga Esther ayogere ku bayimbi. Ne mugaa kati abayimbi aboogereko ki? Kuba abayimbi bingi ebyokwogera ku bayimbi naye wotaba specific olumu katugamba abayimbi aboogereko ki? So be a bit specific. Tujja batukikwata kyo kyogambe tunakitunulamu ne tulaba nga tusobola okyogerako kijja kuba tekyogebwako. Then tujja funayo n'olunaku nga lwakuddamu bibuuzo. Waliwo ebibuuzo ebibuuzibwa nga tebyetaaga program namba. Byo ng'okibuuza ne tukiddamu ne tugenda ku kirala. So ebibuuzo temuggwamu maanyi mbinootinga era tujja funa program tubiddemu. Esther, nge tunaba kugenda ku mulamwa we tugenda okuba ntwogerako olunaku olwaleero. Njagala osooka oggyewo mu program gye twasemba okukola nafunamu message oba comment emu gye njagala y'osooka ogittaanye. Kuba ye akantu ako kaleeta nnyo obuzibu ako ka paati ako. So njagala ngisome then ogiddemu then twanjule ekigweba ntwogerako olunaku olwaleero. Omwana yagamba ye yaani wano munoonyeeko yali abuuza ku nsonga eya marriage kyetwayogera. N'ogamba nti waliwo style ezitalina kukolebwa, tulina sigala ku emu Katonda gye yatutondebwa. Ye bamuyita ndabako Maureen Maganda. Oluganda ndusomye bulungi. Si ye Maureen Maganda. Yagamba Esther, I don't agree. Holy Spirit guides mu bintu ebyo. Nze alina style gye yaŋŋamba nti omwami ajagala nnyo. Mwattu nze nga sijagala. Okawulira akantu ako? Nga yetajagala naye ng'omwami akola ki? Ajagala. N'agamba so as long as there is no spiritual yagamba so as long as there is no sexual perversion, please enjoy the bed in marriage. No porn, no oral sex, no bisiyaga, extreme sex styles that put another in pain, fetishes, sex toys, ebyo, sex in marriage is worship. There are a number of things that can defile the bed. Yes, sir. So kankomaawo sigadde. So yagamba Mwoyo Mutukuvu alina style gye yalaga ginamugamba n'omwami we ajagala. Kati mukyala Maureen Namaganda. By the way nga sinagenda. Maganda. Nze mbadde muyise Maganda. Mukyala Maureen Maganda. Nga sinnamugendako. Banange nange kaneebaze omutima omulungi abantu gwe baalaga. Evidiyo eyo yanchallenginga nnyo. Tuba n'ebi ey'okuyamba abantu. Walaba nti abantu bafuna akantu katono naye ne basanyuka. Nendaba ebifo bye baali babeeramu mwattu. N'okwata ku mutwe. Ne ŋŋamba ate nno nga biri mu Uganda, ate si mu Uganda mu byalo. Ate ne mukubirako akayimba. Sidda mu nnaku. Otegeera. Nze because gye nazaalibwa nange tewali walungi nnyo. Otegeera. Naye waliwo Katonda gy'akujja ne weerabira n'ennaku eri. Otegeera. Kati ennaku eyo naddamu n'ekitunda ne nga bambi. Abantu bano. Abantu bano babeera mu nnyumba nga giraasi yamenyeka mu luggi nga muyitamu ensiri n'egundi. Otegeera. Gwe wano ng'ogiraba emu yoke eyina weeyise mu nnyumba n'ogamba ho. Akasazi ako okalaba.
lwaki mwazzemu akasaze mu ddinisa nekakufuukira ekizibu nekakufuukira ekizibu noyagala ogijjemu eddinisa lyonna olwaka crack naye nga bali basula mugundi mu place eri bwetyo ate nno wekuba weetonnya tebeebaka imagine otegeera so Sami Roland na buli omu nalabako abakyala awo balange Mukama abawa omukisa kubanga abantu bangi tulina naye tetulina mitima migabi okitegeera so nsaba Katonda abagaggawaze ku mitima egyo musobole okugabana ebisingako era naffe abatagaba ku olwo ku luno ojja kumpa ekyo tekiwaliiwo kubuuza Esther oluddako saabitegeera ojja kundabira wano amiina nti ekikuleese tugende eno nja genda amiina nja kwesitukiramu ngende so thank you kati muganda wange Maureen Namaganda kyeyalekayo tugamba style ki kubanga ayinza okuba tugamba neeno gye twayogerako okitegeera elaborate gwe sitayiro kinaffe tumanye nti eyo omwoyo omutukuvu agyagaliza abasajja teyagamba ajagaliza abasajja ajagaliza musajja we nanti ebya Katonda obiraba Katonda we yagamba tobbanga teyagamba Sami tobbanga naye ate Roland bw'olaba kagundi sikamu it is general kati waba yagaliza style eyo omusajja wa Namaganda ekitegeeza abalaba nnungi maganda abalaba nnungi ngasaanidde abaami era ejja banyumira okitegeera kubanga singa tugendera ku buli omu kyananyumira ekyo kyogambye embu ye bbaawe yekka gwanyumira singa nange owange alina byanyumirwa naawe olina byonyumirwa n'omulala alina byanyumirwa kati sexisite tunaaba nammeka awo ziba ziweze okiraba ate nga mu 1 Corinthians chapter 14 verse 33 agamba God is not an author of confusion nsobola okusomerawo mangu awo 1 Corinthians chapter 14 verse 33 egamba for God is not the author of confusion okitegedde ye talina confusion ate confusing wano kati kola bwoti ate oli amugambe kati gwe kola bwoti ate etteeka lya Mukama liri eryo etteeka erimu lyerifuga ensi yonna na buli muntu alimu kubanga singa omulangira oyo owa mukyala Maganda abakyayagala nange omulangira wange alina kyayagala kati Holy Spirit enagamba bameka naye wateekawo nange omumbejja wange alina kyayagala kati nze kyesasobola kugambira oba mukyala Maureen mufu oba mutuufu is because simanyi style kye gyayogera kubanga tuyinza okuba natwogera ku style yemu nga naye because osobola okuba nga commissionary nga naye obendizeemuko ng'oba ozzeemuko eno I don't know okitegeera so please elaborate nga kyetwali twogerako kyekimu kyaliko naye just katono teyakyuka tekyuseemu so expounding oba akizimbulukuseemu aŋambe wabanga tasobola akiteeka ku mpewo ayitemu muki message yo akugambe nze eno gye yaŋŋamba because I don't believe that buli omu Katonda tabendinga mateeka ge gafiitinga omuntu omu Katonda takola kale kankyuseemu Sami ono mweru kati ekitegeeza munnanga akasana kano wekanamwokya nnyo ajja mmyukirira kati akasana kankakendezeemuko ewe akasana akookya omuzungu kekookya omusudani kekookya Sami kekookya Roland kekookya omu alubino kati gwe effect gwagifunanga gwe naye ye Katonda byeyasa wa creation ye tekyukanga era bagamba ye yaliwo era yalibeerawo yeteeka lye kagamba I don't like this Maureen Namaganda bweba style eyo ngandala omwoyo oyo teyali wa Katonda agambye Holy Spirit yamulungamya noti nabala in the name of Jesus naye nga bakola bya kisiru nabo bayogera mu bintu bidala nze kati okitegeera bwogenda mu Acts chapter 5 verse 29 egamba etya tusomeyo
tusomeyo omanyi Esther njagala kati kenakomyewo wiiki zino 2 buli kyetwogera kyetusoma oba oyogedde ku kintu vaasi ogikootinze tugisome egamba ki egambye waneeno nti nno then Peter and the other apostles answered and said we ought to obey God rather than men. Tuyina okugondera Katonda si bantu. Nze omwami wange nawajja naŋŋamba nze katwala Esther bw'otakola sex position eno nkukyawa mugamba kuwadde ekitiibwa mu bitiibwa byonna weeyongereyo ng'omuta genda ate nze Katonda omwami wange asobola okunkyawa naye Katonda talinvaamu otegeera newa oli watusomesa n'otugamba Katonda mwami kati omwami wayagala oyingirira Katonda byaŋŋamba nga nkutemako nga nsigaza Katonda kubanga yali waggulu ekituufu okitegeera kituufu nga byakugamba bikontana n'ekigambo kubanga otakajjaayo bajja kuvaayo nga bagamba omwami yaŋŋambye byessaagala naye ng'ate omwami mutuufu toli wansi wa mwami kati gwe woobanga gwe nganze Esther byenjagala bingi era nze olaba nandyagadde bannange ontwaleko America for vacation naye naŋŋamba sente teziriiwo nnina omuwuliriza zijja va mu bufumbo lwakwatantutto okitegeera naye omwami ne walibanga ye kabaka w'ensi eno nga bamubumba mu golodi yaabo tolina byoŋŋamba kasaba bikontana n'ekigambo nga bikontana n'ekino ne baba bakubumba mu golodi nga gwasinga omukwano ogusinga mu nsi eno wonkwatako ndaba enjuba n'omwezi nengendako ne muggulu n'enkyala sisobola kukye natuukako nze Katonda byamponyeza nze nalinga omwana eyakazaalibwa maama omubi akozesa enjaga omutamiivu malaaya nkugamba nanti ninga omwana ono nga maama we yali akozesa enjaga mutamiivu malaaya akola byayagala nafuna olubuto narealizinga nga ntuuse ku myezi 9 nansula mu ttooyi bwe nali nga ndi mu nsi nali mu ttooyi eyo erimu kazambi erimu n'envunyu nenfuna Yesu najja nankwakkulayo omanyi nga akaana kali omukakaba mugundi mu toyireti bazira kisa ne bajja ne bakajjayo ne bakanaaza nga maama tebamanyi na maama ki ne bakanaaza ne katukula abasawo ne bakajjamu envunyu buli kimu ne babaawo omwami agamba yenze nakajjayo kanka adopting kaana kange oyo omwana tasobola kwagala maama wo tasobola kwagala maama okusinga ono omusajja amututte n'amukuza bulungi okitegeera kati nze ku Yesu wange gye nali nze amanyiiyo nali ng'oyo yali mu kazambi oyo ne kazambi tawunya ku bye nalimu nali mpunya ng'oyagala okumanya ebiriko tambula n'abaliko enzige ebuuka na nzige olaba n'abazungu baakiraba nti birds of the same feather kati nno nkuleetedde banywanyi bo mu nsonga zonna ezikwata ne tekinologiya Yoshitech Services bw'ova ku bano ogenda kuwangatto Yoshitech Services be baliko oyagala kukuzimbira website oba application olina ekyakubulako mu sisitimu ya kompyuta yo bano babinoonya ne babikomyawo oba kyewandiise data recovery tebakoma okwo Yoshitech Services era bakuyamba okulaba ng'olina obukuumi ku bibanja bye ebya intaneti kiyite cyber security services era nga bakanika ne computers bano nakugambye bannakinku mu tekinologi era nawe ayagala okwebuuza ku kintu kyonna ekikwatagana ne tekinologiya tukwaniriza oyagala cloud services network services oba software development naawe beekwate basangibwa Rubaga Road opposite Barbados Hotel okuliraana Trinity Christian Church bakubireko ku noti 7 noti 5 519 715 oba noti 787 996 667 Yoshitech Services empowered by innovation. Jalain balongoosa olina ennyumba tosobola gyerongooseza obeera bize ebikwata wano nawali osobola obbanoonyaako ku namba zolaba ku screen awo olina engoye oli singo tolina bakooleza obeera bize ku mulimu osobola ne bakooleza engoye emmotoka zo zikutawaanya okooza ebanoonyeeko
abaana okuwandiika ku bisenge mulekera okuba abaana okuwandiika ku bisenge abaana leka banyumirwe bawandiike oyite ejjalaina ayoze ebisenge ebiddawo banoonyeeko bajja kubeera nga ate bakweza ennamba bajja kuba mwongera beeyi mujja kuteesa wonna wooli bajja kusobola okujjawo ate obeere ng'odda malidaadi saana. Then era mukwano gwange bamuyita Olivia ali ku Capital Shoppers awo atunda bintu by'abakyala, atunda ensawo, atunda engatto, atunda babita batya mwangaye bagita batya jewelry abakyala muli b'amaanyi atunda jewelry yenna g'osobola okuba nga oyagala olinayo ogenda mu mbaga oyagala mpeta genda bajja kuwa empeta ennungi n'ebisigadde eby'abaana byonna by'osobola okuba nga ate oyagala okugulira omwana wo munoonyeeko ajja kubeera nga ate kuyamba enamba still zeezo. Esther simanyi oba byolaba byendaba mu nsi eno walaba Olympics omuzannyo nga gwo Olympics nagano ziraba zali za wiiki mmeka 2-3 simanyi nakumanya Olympics sijja kulimba maaso ga kamera Olympics nalaba emizannyo Cheptegei n'awangula era twaleeta yondo za gold yemusi kyo mu Uganda timu Uganda so twaziraba nanti ebyo ebintu bye mwayogeza mbu twaleeta ate kati si muba mulaba omupiira mbu twamugana okugula gundi oyo tugenda kugula ngabaani tugenda kugula omuzannyo omupya toyina ssente zimugula ne ttiimu eyo tekumanyi mbu tugenda kugula twaleeta gwe sami esita obusungu buva ku ggumba simanyi kwe buva naye kale bye nasinga okulaba bye nagamba tujja kujja twogeremu etsookera ddala event ezaggulawo event ezaggulawo nga teweetaaga nnyo kubanga olina mwoyo mutukuvu okutegeera nti bano bamonkinga Katonda balina gundi gye bakola eya last supper naye ng'olaba bano abaki waŋŋaana okwogera ekigambo kyaba abayita sayidi eyo mu bufumbo wakiŋŋaana siyagala kyebyo basiyazi be bajjudde eno waliwo ba transgender ku social media abamanyi Katonda and what babyogerako. Ekibuuzo kyange kye neebuuza nti tewali muntu yenna kati kanzire wano ewaffe ebweru simanyi kube tuyita abanaddiini abamanyi ennyo Katonda mb'oyo omusumba w'amaanyi baavaayo kukondeninga oba kwogera oba kulaga bukyamu ku bintu ebyo byakolebwa mu Olympics. Tewali yavaayo. Wamulaba? Olina gwe walaba? Actually, abataali nnyo bannaddiini be baavaayo. Ate be baavaayo. Yes. Statement omwami gye yakola gye nakuweerezaako gye n'abawandiise Elon Musk yawandiika n'agamba ogenda kunziriza mu Luganda. Yes, sir. Unless there is more bravery to stand up for what is fair and right, Christianity will perish. Yes, ng'agamba leta nkaddemu okujjako nga waliwo obugumu obuvumu okuyimirira kwekyo ekituufu obukristaayo bugenda vaawo. Kakati ekibuuzo kyange wenkijja lwaki abantu tebaagala abeeyita kuba tebabyogerako betuyita abakatonda abeeyita mbamannyo Katonda teboogera ku bintu bino ebikyamu kati ne mu ggwanga muno Uganda ebigwawo ebimu ng'olaba biyitaaga okwogerwako naye ne basirika. Kansuke njogere ku Olympics zennyini ezo
Olympics ezo ekintu kye bakola ekyo by the way batandika ne drag queen. Yes. Drag queen be bantu abasajja abeyambazanga abakazi. Nga naye gulina omulevu naye ne gwezinyazinyanga abakazi gwambadde obugoye obumpi bwasoka naye then ne baskecha ekifaananyi. Ekyo ekifaananyi mu mirembe gyedda waliyo omusajja gwe bali bayita Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci yazaalibwa mu Antiano, Italy. Era yazaalibwa nga 15 April 1452 era naafa mu mwaka gwa 15 simanyi byogera 1519 kyekyo 1519 ng'ennaku z'omwezi 2 May mu kifo kye baali bayita Chateau du Clos Lutze ekiri mu Faransa. Okitegeera oyo mwami yakubanga ebifaananyi bingi nnyo. Ku ebyo ebifaananyi ekifaananyi ekimu kye bayita Mona Lisa. Ebimu ku bifaananyi ebisinga ebbeeyi. Mu bifaananyi ebyo yakubamu ekifaananyi ekya Last Supper eya Yesu. Nga we yali yakuba ekifaananyi nga Yesu atudde mu makkati n'abayigirizwa bwe balya Last Supper. Ekyo ekifaananyi kye baakwata ne ba replicating because the theme eno ebadde about the Greeks, the former Greek. Okitegeera ne ba replicating mpe ekifaananyi eri abo abataabiraba. Okitegeera tinno mu kifo kya Yesu ne bassaamu kikatonda kyabwe nga kitudde mu makkati ekya bbulu. Eno emabbali ne basaayo agagwagwagwagwa tegategerekeka ga ntuntu. Sebajabadde ekifaananyi ekyo kirina Mukama. Agagwagwagwagwa ebisajja nga byambadde ng'ebikazi. Eno ne basaayo era abasajja bambadde okumanya bali bagwagwa. Ku ttebe eyo ne bassaako n'abaana abato. Naye ng'addiridde omwana muto ayambadde kashooti. Kakoma eno waliwo ebirabika. Nga ne ebintu by'abasajja birabika. Akaana nga oba kaabiraba. Ng'akaana kali wansi waabyo weebiti. And no one is coming up to speak about And no one. Okujjako social media, you know, teri abyogerako. Kati omuvubuka yavaayo. He is an Englishman bamuyita Andrew Tate. Andrew Tate musajja era gwe basibire Romania nga bamusibyeko ebisangosango lwakuba alwanyisa nnyo Amerika n'abo bali babiseyaga era agezaako okukoma bamutakati. Agezaako okukomyawo amaanyi g'abasajja n'agamba abasajja mulekerawo okweyisa ng'abakazi. Omusajja omukazi n'akutippula empi. Musajja olina okubeera mu maka ng'oli musajja. Oyo omusajja abadde abyogerako ne bagamba ali akakkanya abakazi. Kakanya abakyala misogynistic. Naye sho yalaalera bannange. Like misogyny. Ke kakyako. Kitegeeza okukakkanya omukazi okwagala okulinnyirira eddembe ly'omukazi kati. Bakogera batya? Misogyny. Nsosoka pronouncing hanga oyogera. Pronunciations I am zweko. Sisobola kwogera ndeka. Misogyny. Tonsetinga. Okay. Kati munnange omusajja oyo omulaba nga byogerangako. Omusajja oyo yakyuka nadda ne mu Busiraamu n'agamba ekyamujja mu Bukristaayo. Abakristaayo tebalwanirira ddiini yaabwe. N'agamba basirika n'agamba naye Abasiraamu bano olaba ekyankyusa because omukristaayo bamuyita era Candice Owens era alwanirira nnyo eddiini. Ye yagamba nti Jesus is king ne bamugoba ku TV. Takyaliko. Okwogera ekigambo Jesus is king. Tebakyagala ddala America. Tebaagala ku TV yabo otandika bya Jesus. What kind of nonsense is that? Kasaya gamba Jesus is king ku Twitter ye. Ne bamugamba boss. Kwexi ye gye bayita X. Bajanga mandi wadda we nagamba Twitter. Kati bayita X.
Yeah. Fana engere ebintu gye bikyuka. I'm on X. I'm on X. I'm on Twitter. Twitter yavaabo. Naye bwatumanyirira ku Twitter. Twitter ab'oluzungu. Naye X ndowooza n'abooluganda kwe bali. Kubanga X kangu kakwogera. Asanga ku X. Anyway, kati munnange oyo omuvubuka ye yavaayo n'agamba abakristaayo yali Romania n'agamba abakristaayo muveeyo mulwanirire n'agamba tetulaba Olympics kubanga buli wolaba Cheptegei ngadduka kati nkulayirira omudali gwa Cheptegei tegwina kyo kugenda kwongerako okusinga ng'oyimiridde eddiini yo n'ogamba nze sigenda laba bugwagwa obwo Fe twakola sobe laba. Nanti buli alaba eno channel ayina kyakwongerako. Otegeera? Yes. Nawe oyina kyomwongerako. Yes. Kubanga eno channel weetuuka era bambi musharingeeko ku channel ya munnamwe galesa abantu ataddemu ssente musharinga abalala basubscribinge kofuna abantu a certain amount of people abayagala obalangira nga bajja ng'otandika ofuna ssente kati buli wolaba Olympics oyongera ku views ne batandika ofuna ssente mubalanga kubanga ebeefunya abalaba ebirango bangi aba ebirango bangi mutuzanyire kubanga abalanga bo baagala kyaneerabwa kyovola wamma biba biwedde of course byonna n'ebino ebyomupiira World Cup biki babigira nti omwaka guno World Cup yonna erabiddwa abantu webati okiwulidde kubanga wekuba tekuli bantu abalanga balangire baki tebagenda kussaamu kalango bakakole kabatwalire ssente nnyingi ate balangire empewo kati omusajja we yavayo n'agamba bannange mu boycotting Olympics okuboycottinga nti mujesonyiwe temubiraba baluzinga essente bamanye nti n'abakristaayo balina amaanyi abakristaayo tulaba Olympics tulaba ng'osizzaamu sami sijja kulimba nalaba nenze nali mmanyi tuwagira tiimu Uganda kati nkubulire mu Olympics twazikuba engalo mu Olympics tebayina bazungu kye baagala ku Uganda actually tebakwagala abo abagwenyufu tebakwagala lwaki okyalina empisa n'ennono za Katonda they hate you tobeera wombu Cheptegei ye ekikopo yakitwalira famire ye inza olaba kati obwo obugwaga bwe navaamu buno gundi alesa digiti wawawawawa ennyambe ki aba making our country proud singa ensi yaffe eyina because oyo omuntu akoze ekyo ekintu neyeyongerako naye newe baleeta ez'obulambuzi ziriibwa zebyo tebingira nve Katonda wange nzire ku obwo obugwagwa okitegera omuntu andagidde eddala nti nsavinga sitaani ate nziruke ndi mukristaayo n'omulokola Yesu yeebazibwe banange gundi adduka gundi agenda samba kapira Olympics banange teekako Olympics mu byenyonyodde nyina kimu kyenfunye woolaba omuntu oyinakyo biba bibiri either akwongerako oba akutoolako kati kambuze Sami mu biseera byolabye Olympics osomye emirundi emeka Bible tolaba yakutoddeko ku your spiritual life akutoddeko ate gwe n'omuwa ssente kati omusasudde okuguza obusiru yanguza busiru nasasulira obusiru ogenda kudduka ogenda kudduka ogenda kudduka Cheptegei yakuyigiriza ki it is okay to be patriotic it's okay okwagira ensi yo naye sigenda kugamba nti banange eno channel
yabeeyambula ne batulaga ebitundu byabwe byekyama naye era bibwensi yonna kubanga eri mu America kati Sami agenza okutukiikirira patriotic nedda kisinziira. What am I patriotic about? Gamba patriotic about abantu abatulagidde ddala nga baggulawo obwoleso bali ku mulamwa guno. Tinno tuli ku mulamwa gwa kwonoona musajja. Omanye ekyonoonya abasajja ng'abo bagge. Abasajja kati baafuuka busajja. Busajja omusajja batandika okwekapika obupale nga batambula batambula obusajja bwabwe bukapike bwe bati bawita ki dawo obupale Elijah Kitaka obumanyi obwo bupale buddawa nira naye mu ggwanga lino bakikyetabuukira bwali obupale babutera Elijah Kitaka obutegedde oyogedde akantu kiki kye tutabuukira teri musiru mu nsi eno asinga muntu abuukira bintu byatategeera. Omanyi lwaki abasajja beekapika otupale otwo? Abasajja abasiyaga abo be basiyaga balinga bamalaaya. Lwaki balina okutambula nga atunda ayolesa yakola ki yamaze amangu. Kati beekapika obupale obwo bukukwata wenna akatumbwe ne bakalaba we kafaanana obusambi ne balaga wano eno nga wanene. That's the nonsense you're copying, you men of valor. Abasajja abamanyi Katonda n'olaba omusajja mu kyakya atambula otubina tetumuvinga. Batukutte nnyo ne w'omuyisaako akambe waticwa akapale kapasuka pwa asibye akabuga notambula omusajja oyo njagala sitayiro ye oyagala bitebisirwe ezitira kushedolo akaki bayimba okweyambaza otupala otubakwata n'otubosikoti wala gamba sitayiro nze omusajja wange tasobola gifulumamu nga yeesibye obwo obuntu ennyumba agifulumaanimu atya mugamba ssebo togenda fulumya mu legingi nedda wewe ekitiibwa bwa sitayiro naye ndowooza kukoppanye be tutategeera. I think nadde ntunula nendaba nti ng'oggyeko I think industry eno ebitambula hand in hand naye ndowooza ng'oggyeko music oyo I think Sitaani ayitidde nnyo mu fashion nnyo kubanga alabye abamu abanaku baffe wano tebasobola na kugula internet kulaba music. Kati baterewo bukenzo ugundi weyambaza obukoti bubakoti bwe bati simanya Brian fashion guni baba kwada okupa biki mu Kristaayo jamuka pasta ojo kyakatoti k'abantu n'otusomesa ffenna tulaba eballs zo wasibye obupale tugenda concentrating ku Katonda otuletera okwonoona okitegeera musomba nayambala otupale otukukwata eninkini bwe bati afaanane babuulira bwesitayirishi simanya ffe munnange kyaki yaffe tulina sitayiro tulabe mu ggulu oba oliba ne sitayiro eyo toliriyingira lwaki bajja kukucunyiza mu sitayiro eyo mu geyeena ne busitayiro bwo babuteekeko omuliro ngwegala kekunyulako naye kakutte Sitaani agambye nga we wakagala ku nnyama kakakwokyere ku nnyama. Banange muveemu obusiru Abakristaayo nammwe mugezi wale nze lwaki mbeera wano nenjogera ebigambo bino nga sitya Sami koza ino naliyonze tolina kyonimba era abantu bajja gamba ayogeza nnyo obusungu kubanga binnuma okulaba omusajja alimu ekitiibwa ate waliwo obu TV program naye abantu baagala nnyo emirimu okusinga Katonda okubanga ne baleeta mbu ono yatwambaza n'akutungira akantu nawe n'okasika busisi. Bannange luli yeffe bakazi twayingiranga mu buno obujini bwaffe gundi skini n'osooka oteekako okugulu kati bibuuza abasajja era nabyo bye bayitamu
abakazi tolina nabbi babuuza abakazi kati bambala na nnene abasajja bw'oba babuuza be bambala opati ennaku zino abakazi tebakyabwambala nnyo babuuze mubujjamu butya abakola ku TV ne mwezinyazinya obuzina ku TikTok mubujjamu butya obupala obwo nakateekamu akasuuti nakayisamu akasuuti nakasa that guy is mad on TV busiru ali ku mulembe so we are coping what we don't that channel eyina abasajja abambala obulungi lwaki ate bakikolera ku TV be baba basaasanya enjiri y'obugwenyufu n'obwagge kuba batunuulidde abantu abana babeegomba kati ng'ambayo omuntu akola ku TV gwe batagamba mbugge nga ye bagamba onaalabika sigge bonna mpulira babagamba aligge gundi bali abakawukana ne mukazi we akalenzi akalungi akombukagge gundi ge lwaki bye mwambala byakige nsi ki ezisingamu bagge mu nsi muno America, Caribbean countries lwaki abaana abo abalenzi bakula balaba ebitundu by'abamama baabwe ebyekyama balaba obugwenyufu otegeera ne baba nga tebakyayina ogwo omwoyo ogululunkanira abakazi amanyi bugye kirowoozangako omwana akula nga tewakyali kipya kyalaba ku mukyala tewakyali naye nga ye taata bulijjo yeebikka kati nalulunkanira abasajja banne by the way Lego manje ekiri ku TV za bikini mama yambala bikini alina abaana kati mbu abasiru bawano abatalina magezi nabo mbu babikopo yambala bikini maaso ga mwana wo omanyi oyo omulenzi gwe yambala mu bikini agenda kubagge wajja tuuka ku muwala oba omukyala nga ono makati we yalaba wadda olina kyomugamba omwana n'agamba nze omwana wange nerabira bwerabizi kugira waneeno nja nangamba mami cover your stomach kubanga alaba kintu kirina okubikkibwa kati ayi katonda wange nyamba nze siriba naggekozi nsobola omukuba ne mutta ate kati golina busungu si busungu omwana omukuba n'omutta kuba era mukama nyambe kubanga agamba sisobola kuwa kyotasobola nze sikisobola bannange sikisobola nyambala bwenti n'ebiko omwana nga aleme kulaba bitundu ebyo n'amasomero gwamutwalamu nze namugamba n'omugamba we babanga bakuleetera zino dansi ez'amazina simanya boda ndi ku boda nendipa ndi ku boda namugamba ebyo tobizina bagambe now not dance to that music salamu expose tasikandi buso tajimanyi najimanya abana bange wagamba okuzina bamanyi we bazi era ng'abaana mama nyabo ng'abaana we bayina kola festival y'abaana wali olaba obwana we bukankanya ng'abaana we bayina okuzina ng'abaana we bayina yes kitereezezza singa abaana abawano abazadde omuzadde n'oyambaza omwana otuntu otumutippa n'ateekako crop top omwana wa myaka 4 kati ne bamukwata omwana omwambaza nga muntu mukulu sitayiro gwe mulembe kati ebigambo ebikuvaamu nvunyo okuba nti tetukubala mu magezi ate abantu abalinganga nze bangi nnyo abali eyo bayilawe nga naye tetukyasobola kwogera ebyekisiru abantu bye balaba kati twagira TikTok akana kene kabaka nakabambu ne bafollowa nafuna simanya kati kagenze meetinga shiba kagenze meetinga gundi kana nekakoza nyenyenye what kind of nonsense kasabula obulina kagene negambo ani tubikoperi tubiraba ku Eleni simanya show kati Eleni show agenda kwononera omwana ojja kitegeera oyo omwana bagenda tandika omwebakako katanaweza na myaka 15 kubanga buli wekesiga emimwa ne bwesiga emimwa ne bulabika bulungi nga they are beautiful naye nga tebulinga myaka gyabwe wewavayo ogusajja ogugwenyufu sebutobuta ina okujja mbuli mbeera sebutobuta jayingawo kubanga omwana wa mupositioninga ng'omuntu omukulu wadde kato akana ka myaka 10 naye akambaza otuntu kona kameza otubeere akasiiga lipstick kati babasiiga enjala bakola content ku channel
eno yemu kwe kuli buli obuvubuka obuwe muzinga kikosa omwana wo bwe bumulaba obwo obwana tebuyina mpisa kino kyogera omukyala yenna ali eyo actually muzadde yenna ali eyo I think omwana toyina muteeka ku social media katate to be specific so sad togezanga n'omuteeka ku TikTok mu exposing nga ku TikTok kuba TikTok eyonoona nze njagala kugamba kati abatulaba ng'obolooza kyetwogera kikyamu njagala otandika okukebera ku TikTok between saawa 5-4 paka kucha olabe iba ku TikTok. Obulamu bunyuma, obulamu buwooma. Ekyo tekiriiko awakanya wabula obulamu bunyuma bulamu agugi mazima. Wuliriza nkuleetedde ekyokuddamu ku ndwadde ez'enjawulo ezituteganya mu bulamu gwe wamma ne tulema okweyagala. JS Medical Hubs bano bakugu mu kujjanjaba ebizimba mu lubuto tujjanjaba hania n'abulira ddala otawanyizibwa ndwadde za lususu ebimmonde ku matu enkovu ezizimbye oba nsundo byonna tubibuzaawo ate nno tetukoma okwo era tujjanjaba ulcers, sukaali, pressure n'endwadde endala nnyingi. Abatawanyizibwa mu nsonga z'omukisenge nammwe tetubalekeredde. Tulina JS Body Cleanser nga bw'olinywa lino likamula obucaafu bwonna mu mubiri. Olwo JS Immune Booster ne lizimba obutafaali mu mubiri. Linyweko weetangira okulwalalwala. Ku JS Medical Hubs eddagala tukozesa lya butonde teririna bulabe yadde. Basebo ne bannyabo mbalamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Yenze musawo John Sewanyana wano ku JS Medical Hubs. Njagala okujjukiza ekintu kimu nti obulamu buli mu ngalo zo. Byolya ku sowaani yo oba byonywa mu kikopo kyo bye bigenda okusalawo onaabeera mulamu oba onaabeera wandwadde. Tukuyita wano ku JS Medical Hubs tukujjanjaba endwadde. Jjukira nti ffe tujjanjaba ensibuko, tujjanjaba cause, tetujjanjaba symptoms. Tukuyita jangu ojjanjabwa endwadde yo wano ku JS Medical Hubs ojja kuwona mu linnya lya Yesu Kristo. Amina. Tusangibwa Nansana okumpi ne Nansana Business Center oba tufune ku simu zino wammanga noti 7 bisatu nkaga mu 7 bisatu nkaga mu 2 oba noti 772 9 noti 29. JS Medical Hubs for health and skin solutions. Abaana bakolera ebintu ku TikTok okwo. Omwana wo yogowa smartphone kino nkikubuulira yebbirira abiraba. Gojja gamba nagimuwa naye mu controllinga abiraba. Nga Esther wagambye lwaki abeeri atuuka okukula nga talina kyeyegomba ku mukyala kuba akuzaala ba ebintu ebyo n'alizootinga mbitayagala biri bisiyaga biki. Noono omwana ayina byagenda otandika okulaba byatalina kulaba ku myaka egigi. Olibo ngamba munnange mulokole. Kale akati Esther mbadde njagala tutogere ku nsonga why are religious leaders oba pastors ab'enjawulo ne baani bonna simanya ffe tuli baabwa Katonda biki why are they silent about these things nga byapeninga kyomanya babyogerako. We are in such predicament times, over such embarrassing times. Ntino, ate mwe tusuubira amazima, waliyo bulimba na bukuusa. Okiwulidde? Kubanga kati, bwe muba muli balyowi ba myoyo mu Kristo, ate ne bamanyira Kristo we batyo. Ne musirika kye. Ate mu kintu kye kimu awangudde ne nvayo. Banange twabaza Mukama webaza Mukama ki? Yawangudde Olympics. Olympics singa Olympics. Closure yayo by the way. The Bible says, and I saw Lucifer fall. Okitegera. And Lucifer mu Bible ekigambo Lucifer is lux. Brightness. Yeah, brightness. He was so bright. Ngachali Lucifer. Buli jinja lyomuwendo lyali ku Lucifer. Nga mulungi nga is bright. Kati wano
abayigirizwa ba Yesu we bajja beewaana twakoze kino bagamba nze namulabanga gwa ekitangala nga kikwa ne baddayo ku times ziri eza Katonda we yamugoba mu ggulu kati closure yaabwe w'oba ng'osobola n'okulaga images balaze nti kati ekyombo ky'ensi nga kiva mu Faransa ekigenda mu ggulu kati abo abaali eyo mu nsi ezo ne kukka omusajja najja wano ku nsi okukomyawo Olympics nga zaafanga n'ensi yaggwawo dda ekitegeeza ye Seviya naye nga bamutimbye bulights ng'agwa okuva mu ggulu ng'ajja ku nsi it is ekyo kyali kirepresentinga Lucifer engeri gye yava mu ggulu n'agwa nga yenna yakayakana cause yagamba yagwa yakayakana Yesu kati we yagwa najja era mu video yaabwe n'amiitinga malayika omukazi eyali atemeddwako omutwe oyo malayika oyo that specific God, I have a lot of things to say. Byogere. A lot of things. Oyo representation ya malayika oyo mukazi representing abamalayika abagwa okugwa ekintu ekigwa kimenyeka. That's why omutwe gwali guvuddeko. Kati mu Greek gods gundi mu Faransa wali lingawo kakatonda kakakazi. Bali bakaitanika. Kalaga malayika atalina mutwe etegeeza malayika yagwa n'amenyeka abo bamenyeka kwe kumenyeka okuva mu mwoyo omutukuvu kati tebakyalina mwoyo ogwo kati we yajja oyo Sitaani neegatta ne malayika oyo yamenyeka kitegeeza nti Lucifer yajja okuddaabulula ensi bakomyewo Olympics gwe musumba Olympics eyo gy'ogamba mbuno congratulations from Olympics bagambye we yaggwawo Lucifer ye yagikomyawo ate tebabasiruwaza by the way aba bantu baba babimanyi ababikola aba basumba babimanyi babimanyi symbols ezo lwaki basirika kubanga buli kikolebwa ku Olympics bakikolera mu nzikiza mu machachi gaabwe bakwata obulenzi obuto bakwata abaana bato nabo bagge abamu abasumba obulidde bagge bakonda eminga bye bakola kubanga Sitaani ajja kujja mugambe wonkonda eminga ekkanisa y'abagoberezi bonna bajja genda nga yakola endagaano ne Sitaani kati gwe bwe nkuwa ssente zange wane miliyoni 10 nga nkugambye nkwadde zino miliyoni zange 10 tube ba mukwano ate nkya n'empulira ng'onvuma oba okyafuna ssente erinze kati weebuuze okwogera Katonda takiganangako twasoma mu Yeremaya n'agamba nti nno mujjeyo omukondere gwo ogambe ku bantu bange abo bakyamye mu kibi yogerera waggulu so Katonda musumba tojja kujjayo byekisiru ebyo mbuno betukozesa love omanye etteeka ly'abasatanists liri ki etteeka ly'abasatanists liri do thou wilt love rules it all. That's why abantu abayagala okukyamya abantu ba Katonda bagamba tuli mukwano kati Olympics oba yakikoze ebyo ebyekisiru ku Yesu waffe ffe tubalage mukwano ngiwulire ekyo kiwulira temulina gwe musiruwaza bwebaba abantu tebavangayo ku intaneti ne bayogera mbu temutusiruwaza tekitegeeza tewakyaliyo abo olusanvu abakkiririza mu Katonda. Roland yatugambye wano bakyawera olusanvu buyala manga kati abayingidde olukaaga abamu babwaka kuba alaba buli omu ye gwatunulako alaba yayitamu olugendo yaluvaako dda takutte lulwe. Bannange njagala akayimba ka Twina wabula Twina Albert yamba Twina Albert ng'ate toli mu bya kisiru kubanga yali ayimba message ennungi tuyambe
omanyi n'abayimbi by the way bali owe bamyoyo Twina ye muyimbi twina nabadde mulwadde nga nteekako obuyimba bwe waliwo oluyimba olugamba tonta mwoyo wa Mukama tonta kati ne wabaawo twatandika bangi olugendo lwamu abaana ba Mukama yalakikoze bayimbira wamu basanyukira wamu abaana ba Mukama Katonda we yasuubiza oba naye no mama lugendo lwali luwanvu nga n'ebisoomooza bingi batambula tebatuuka nga tebali mu ddungu eddungu eryo naye n'agamba bamaliriza beegombye komeramu ebali ewali amazzi kati abasumba abamu balinga abaana ba Isirayiri twina Mukama akuwomukisa twina Mukama akuwomukisa njakogeramu ne twina oluyimba olwo twina I hope naye twina watandise okuba mu bubeat cause nazeyo ne downloading obuyimba leka muganda waleme kutwala gwe Ezra tusigale ku line tuli ku line ne twina tumugambeko twina nawulidde don't start tukwagala twina musinza asinze alina nnyimba sinza twina that song did me wonders. I felt the spirit and kubanga abaana ba Isirayiri Katonda we yabajjayo imagine babadde mugundi babasabula emiggo nebegombako ku byerya ate nebagamba Mukama webale basinziza naye we balaba embeera enzibu nebagamba akiri bali batukuba kiboko naye nga tulya nebaddayo nebasaanawo kati abasumba abo balaba batandika bagamba olugendo lw'obuweereza naye agenda okulaba nga bwensabisa balimu babiri takyafuna ssente bwensabisa tebajja ne wabaawo amunyiga eppeesa tomanye mbu ne musumba gundi akola kino tolaba kyakiye ate tolaba abeera ne Benihini nnyo abanyiga eppeesa Eva baba kumpi awo bo babeerawo waliwo omusajja America yaleeta n'obujulizi nga yalinga ye magician asinga mu territory ya Stan n'agamba gye bagendanga nga banabagagga bano kakati tetuyogera ku sidiiru mwavu okubali ngamba bagagga we bayagalanga oba okugula X nagamba eyo X njagaleza amagoba naye nabagamba Elon Musk ayagala nnyo Katonda tetujja musobola batuulanga ku office eyo nga naye tebasobola gituuka ne bakulinda newe giba myaka 10 roted walirwa n'ogwa nova Katonda nga bayingirawo nga bakutta ngo babakola ki nga bawamba company kugamba babeera patient enough to wait they wait ababanyiga pesa era baba n'okukkiriza nti ojja tuuka mukajagwa ne bakuweereza omukazi yali akola mu kasino n'akumalawo nakutwala baba bamanyi byoyagala oli oyomba nnyo naye taggololera masaati katukunyigewo eppeesa agaggololera agakuliisa na buliisa agagolola mangi agakuliisa na buliisa okugolera ag'omwezi okyagedde agakuliisa na buliisa n'ojja n'olubuto ze bannanga ono bwenyambala bweti we mundaba ono wenti wenali nti nedda n'ogamba ono wenjagala naye nga muganda wange eppeesa waliguddemu yakunyize ogenda okulaba eyali agenda bata olugendo ngazzeeyo bayitawo olugendo lw'Abayisirayiri lwali lwa myezi 3 lwali 3 nga balina okutuuka mangu e Kanani mu myezi 3 naye bamala mu ddungu emyaka ago gweva Katonda nga balinganga abazibe omanyimbu yabateerangawo ekitangaala mu kiro ate mukasana n'abateerangawo ekire kyemgundi buleme bbooca baleme kkoowa n'abateerangawo buli kimu kye baagala bali balina okutambula myezi 3 bagende Kanani
naye ate wawulira buli kintu ekiri associated with Kanani lowoozaamu Kanani weebuuza ebibuuzo omuntu atandika ayagala okgenda Kanani n'agamba n'alemerawo emyaka n'alemera mu tenti abaana naye bannange ebintu bya Katonda sibitegera abaana ba Isirayiri balemera mu tenti mu ddungu abaana balemera mu tenti awo tebava abaana b'oku luguudo olugenda Nansana balemedde mu tenti mu ddungu I'm telling you one day ettaka liribamira nanti kasita tebakyusa kubanga sipiidi abantu gye baaliko Kanani gye yatwala wandisuubidde nti by now senga tenti twazisiibula dda twakatandika ekkanisa yaffe kubanga gye twali tusabira waali wala netugamba abantu bekyanja biki ebitundu ebirinaanyeewo katufune we tugira tuleme kutambula kutuukanga wandegeya netutandikawo tenti yaffe tutandikidde mu tenti tugize ne pavers twagala tekawo structure nga tetuli batono kati oŋŋamba otya nti nno abantu abangi bwe batyo balemedde mu tenti kitegeeza balinganga abaana ba Isirayiri banoonyanga ekkubo eribatwala mu Kanani eryangu ng'amaaso mazibe kubanga baali bavudde ku their first love eyabaagala eyasooka. That's why bw'osoma ebitabo byonna Isaiah, Jeremiah, ebitabo ebyo byonna bigamba don't you remember who brought you out of Egypt? Have you forgotten your first love? Abakabirira mwerabidde yabajja Misiri bana mwerabidde yabajja Buddu naye n'amalanga abagamba gabagamba muli wambibwa ba strangers bali wamba ettaka lyammwe era mulirirekawo nerikuuma sabbiiti zange kubanga mwerabidde yabajja Misiri. Kati wolabanganga ekyaki tetambula eryawo ng'ate okusingira ddala yali ku sipiidi singa abaana balina ekizimbe balirawe naye katubasabire busabizi Katonda abasumulule. Olugendo lwalina ba myezi 3 ejwa. If I'm wrong, correct me pastors. Bambi tumiddeko mu comment wenasinga okujjukira Pastor Bagaya ya commentinga I think Ntebe nabawo Pastor Kanyamu something yes mbatumidde kuba pastors abo wemba ndi wrong mumpeko ku spiritual facts kugundi ku biblical facts otegera naye it was 3 months mbatumiddeko months ngabalina okutuuka mangu mu Kanani kubanga wotunuulira Egypt and Israel tebeeri wala biri kumpi. Kati lugendo kyolwo olutwala emyaka 4. They were confused. They were stupid. Kasababa ku first love ne bafuuka stupid. Ng'ensi yaffe gyeyolekera. Kasita abasumba tebavuddeyo walabyeyo omusumba omugambe mbuno bannange ebisiyaga bye balaze ku Olympics biki lwaki bafuna obuyambi ekisooka mu abo abantu abasiyazi. Tosobola kuba mukamaawo. Tosobola mukuba. Tosobola. Basumba bameka botalabanga babeera ku nnyonyi buli kaseero gena mwezi ensi. Bukasa baba ku nnyonyi mubulirira abaani abo. Nga we jagala ondagayo video y'omusumba. Nga mwaka gumu akutte video 5 ngali America abulira njiri. Kuba bagenda egisuka mu 5. Tuweeko ku video zo. Lwaki otusiruwaza? Tuwe ku video zo. Oba ogenza kugira mu bisiyaga ebyo. Tukoma balabanga balandize ne batikawo caption God has made it. God has made it. Tulage enjiri gy'obulira wadde obulira ku street. Kale tulage gy'obulira ku street. Bajja wana abaana abato abalenzi ne babatwala eyo ne babatunda mu bisiyaga. Abasumba. Bakimanyi bo. Era nze I applaud whatever happened kwoyo mwana Elisha Mukisa. Because it takes bravery okuvaayo okwogera kw'ebyo ebintu. Naye ng'abaana kisa yayogera batwalibwa nnyo Amerika eyo ne bayingizibwa mu bisiyaga
ebirala babibayingirizaamu wano bikyali naye gwoli kuki pulezidenti yagamba atya mubirire mu nnyumba zammwe kati biba byaggwayo teyabigoba mubirire mu nnyumba zammwe temubitukuba okiteke nina Esther ensonga zoyogera tuizoba tuseka olumu kubanga ebimu bisekerwa naye ebyaddala Esther azogeza bulumi obulumi bwalaga wano oba obusanze tuli mu kunyumya naye nkimanyi batasuubira nti ajja boogeza ku kamera so gwe tolowooza ntubyogera kunyumirwa nedda tetubyogera nti simanya twagala nnyo okwogera twandibadde naffe tuli waffe tutudde nga naye Esther akola bibye so ebintu bye twogerako woba olowooza tulimba kale birowoozeeko nti pasita waba abuulira against alina kubuulira against this nekikolebwa lwaki takyogerako akivumirire akatambi ako wookabalaga akatambi ko ngenda kukabalaga era kyemmanyi ngenda kukabalaga olabira ddala tuswala nnyo okubeera nga abatali mu kyaki abatali mu bya kyaki olumu n'abatusekerera ate olumu be bagavayo ne bagala naye bannange nedda abali mu Christianity mwogereko kintu kyammwe kifa kiba kiswaza nanyini mufu yakwata ewawunya naye abasumba ewawunya baganya okukwatawo tewabakwatako tebaagala kuddugala mu butuufu vidiyo zino ezaali ku Olympics wooziraba at least kale wandibadde oswala n'ozoogera kuwadde tokimiininga era tebasobola abasiyazi naye olw'okuba omanyi wona ayogera basiyazi kati ababakatuliki tebawagira Yesu lwaki nammwe temwavaayo ababangirikani temugira Yesu lwaki temwavaayo kyogerako ababalokole temusinza Katonda lwaki temwavaayo kyogerako ababadventist temusinza Katonda lwaki temwavaayo kyogerako abaddiini zonna ezikirizibwa mu Yesu lwaki temwavaayo ne mukondeminga ekikolwa ekyo ekyakolebwa ku Olympics naye n'abasumba baatuula n'embuto zaabwe nga beeyambudde mu maka gaabwe ne balaba emizannyo egyo lwaki temwavaayo byogerako naye simanya Bobi Wine bamukutte nale mugundi bannange mu ggwanga lyaffe twetaaga emirembe twetaaga obulamu mujjawo obulobozi bwammwe obw'ekirogo mujjawo obulobozi bwammwe bwa sitaani gebya Katonda temubyogerako asinga gw'olina okwogerako namba emu ye Katonda kubanga y'oyo akuwa obulamu ekituufu kiri nti abasumba mutuswazizza nnyo kubanga tetujja gabamu temulaba bintu bino mubiraba muba ku mitimbagano mulina buli kimu ewammwe naye temwogera ku bintu bino kyaba kyali basumba babikumba babayita bakumba bambala bikumba babikumba kwambala buliko obuliko bikumba babikumba abo bakumba walole bemmanyi ali eyo naye baama omusajja omutukako manyi olwaliwo ab'omulembe sima bagobere abasala omuntu abaddaayi omanyi n'asala akasige obwani tabaddaayi bagenda ne bateekako luula ne bafuuyira waawo osanga omusumba ne basala elayini omusumba akasaza akagize wat nokale musumba kiki baagala omulembe ali ku mulembe mbwafaanane babuulira kale do you know that oyo Katonda gwe baalaga Dionysus ekyo ekya bbulu kyali kikatonda ky'Abagriiki ekyedda kyali kyagala nnyo omwenge ekyo ekyali mu makkati ngero kivulubana
abavulubana abali abavulubana kivulubana kyagala nnyo omwenge n'obwenzi buli kigambo ekiri against buli kigambo Yesu kye yagaana yakikkiriza nti nno tonywa strong drinks mu Leviticus 10 verse 8 okweyongerayo ku 9:10 agamba Aaron tonywa mwenge gwe n'abaana bo nga mujja mu tenti ya Katonda or wine or any strong drink okujjako nga mwagala kufa kati oli abagamba munywe kyanywanga nekitamira wekiti nekigweri kyova olaba kyali bwereere ku Olympics kyanywanga nekiraga obwereere bwakyo kyebalaga kyokyo kyebasinza ogusumba oba tebabitegeera ayi mukama nsonyiwe sijja kugamba ogusumba kale ekyo munsonyiwe sitala kwenenya mu kigambo naye njakoza kale abasumba oba tebabitegeera kati nze omuntu kati kankuwulire nze bwolaba sirudde nnyo mu ddiini naye kinkakatako okusoma ku ddiini gye nnyingiddemu si mu ddiini okusoma Katonda gwenjagala okwagala omumanya nze nsoma Bayibuli nensoma ne ku byafaayo by'ebintu sobola otegeera baana ba Isirayiri eno Egypt olugendo oluliwo okuva Egypt okutuuka Misiri lwenkana wa lwaki kubanga gamba come let us reason together says the Lord tijangu tulowooze ffenna agamba Mukama kati nendowooza naye nze nzirayo ku lugendo olwo naye kati olugendo luno kati omuntu Katonda wakulondera n'ova mu ndiga n'ofuuka omusumba noyibwako amafuta mafuta kyago bali bayiira akasidi mmwe bantu biki ebyo tugende mu maaso Esther kale Katonda nakuteeka omukono gwe n'agamba oli musumba what kind of a mistake is that for you to be ignorant yet Bible egamba abantu bange basanzibwawo lwa butamanya ignorance obutasoma kati musumba Katonda gwasobola okulonda obeera omusumba osumba abalala nga nawe tomanyi angazi temumanyi omusumba badde manyi wasitategedde nina kudduka wa musumba nnuŋŋamye antereeze ate yatamanyi kati ekitegeeze eggwanga ligudde kubanga we baba tebamanyi wemba mmanyi nze ndiga obuliga wemba mmanyi information eno nga naye omusumba tagimanyi then something is wrong cause time yaabwe bagibeeza mu bwenzi yandisomye ekigambo kya Katonda etime yaabwe bagibeeza mu kkomba bigere ebyabanna byabufuzi etime yaabwe bagibeeza mu bigere byakugenda simanya beerage bali ku nnyonyi etime yaabwe bagimalira mu biseera byakuba n'abo bagge etime yaabwe bagimalira waabwe mu bintu bya sitaani ebyobugwenyufu oba ebyo biri international ebiriwa ebyo bya Olympics nga wane Uganda omunaku omuganda ng'ayagala okukopperera tebikyali international oyinza ogamuna ebyo bya Olympics ebyo byeyo kati webiba byeyo then mwajaguliza kya yawangula omudaali webiba byeyo yandikomye eyo ne bamumanyire nze ate omuvubuka oyo bambi oyo yawangula omudaali simwenaako buzibu lwaki ye yagenda kweddukira misinde egyo kitegeera talenti ye naye twandibisomye ne ku mawulire ne tuba patriotic gwokuba patriotic ku views z'owa Olympics terina 10 kyegenda kuzza mu Uganda naye we yandize mwandyeyiye ku kisaawe Entebbe ne mugamba webale kudda okudduka naye nga mugambye nti naye bino tetugenda biraba ffe kubanga because of this bamokinze Katonda waffe nyamalamu otya Yesu wange ekitiibwa Yesu wange Esther nga tumaliriza bantu mmwe mujoze ensi nga tumaliriza ebigambo bye bisemba about this kitubadde twogerako mu ebyo nga tiramu what we should do ng'abagoberezi kubanga abasumba nange leero nzikanyiza naawe nti
kwene ensonga mwandivuddeyo ati nga ye mwogera ku bintu ebirala mwandivuddeyo ne mwogera ku kintu kino kubanga waliwo abaana ababula nga balaba ku bintu ebyo osanga omwana ayambadde ebitambadde nga teekome kubbali tuseke kale ebigambo ebisembayo Esther mwe mwenna mwe mwenna abayagala okujja abaana baffe ku mulamwa gwa Katonda mwe mwenna abawubya kyembadde nnoonya abaana ng'ate mumanyi kye mukola nze by the way waliwo abaana bafuuka bagge olw'embeera tinno baamukwata ng'akyali muto nga talina ngeri gyakivaamu oba anko we yamukwata ekiseera ekyo okitegeera yakimuyingizaamu basaasira ate nga bangi nnyo naye nze ne gavumenti yaffe by the way ndaba it is not serious ebyo bawandikitwa za pepa eryo teeka just paper kubanga era tegaanangako teblokingangako content wabiseyaga kuyingira mu nsi yaffe yali ekikozeeko Facebook bagigala lwaki lwa byabufuzi tubuuza lwaki temutugalira ku TikTok bwebanga ereetebwa ekisiru kwamazima gali TikTok erina ebintu by'ekisiru esinze ebyekisiru okusinga ebyamagezi lwaki toblockinga content kale newootagala TikTok naye n'ogamba nti kubanga content waati webisiyaga owaffe tasala because mu China my dear mu China mu North Korea waliwo ebintu ebitasala mu Dubai amini muguni mu Saudi Arabia n'abasiyasi nze nsobola okugamba omuyimbi awasizza teyina gwosiruwaza nze tosobola kunsiruwaza mbusimanya lava afeya bigenderwa birala tusanyawo nsi yaffe ali mulaavu oyo omanyi abakazi balabye anti akkiriza kati akakkanye sikikkiriza tuli wamu kati twasetolize owulidde sikikkiriza waliwo bye bayisaawo waliwo agenda omanyi abo bugologoosa waliwo abuzanyisa ali mabega abuzanyisa ayina ekigendererwa kimu kujjawo basajja omanyi mbu abakazi ba lesbian tebalyawo mbu batutiisa by the way tebavaayo era gamba ffe ba lesbian tebavaayo nnyo lwaki abasajja abafuuse simanya bo baagala nnyo basajja bannaabwe be bavaayo ennyo lwaki sitaani ekigendererwa kye kumalawo omusajja kati abasiru bannayuganda batabitegeera bone bagoberera obupati twambale obupati ng'abasajja twambale obusuuti lwaki ogwo omulembe gw'obusuuti guzza ogwe obusuuti obwo bakwata ennyo because tebamanyi basiru knowledge is power. Knowledge is power. Read, research. Why do you dress up in such things that mock your masculinity? Tomanyi bwe ekigendererwa kya Sitaani kujjawo musajja na buyinza bwe mu maka mubeeremu nga simanya ono omusajja yawasa ate kasajja kanne ate badokutinge Katonda nga yagamba muzaale mwale kati ekyo bagakimiramu mu America bakkiriza okujjamu olubuto ne weluba lwa myezi 9 ng'omwana afomize anti era mu campaign sayidi emu kyeri mu kutambulirako nti Trump yakigaana oba mu state ki Trump yakigaana kati oli kyatambulirako wentuwe n'abagamba wenzijja ku ntebe wenti ng'eddembe eryo ndibawa ery'okujjamu ng'omwana akuze kati bannayuganda when has the Pearl of Africa become so stupid okubanga temusobola kuzoninga kumanya nti agenda ya Sitaani oyo omusajja
kubanga Yesu yali musajja eyasooka okukolebwa yali musajja egamenyawo kya busajja kasita omusajja avaawo nga buli musajja sisi kyeki genda maaso Esther kati abakazi nga nabo bafuuka nga abasajja kati tunuulira buli president aliko Trump tebamwagala lwaki Trump is masculine akulaga nti mukazi we ye mukazi ye musajja tunuulira ba president bebaagala Obama mukazi we alinga yamufuga awuliriza nnyo Macron mukazi we Bridget Macron ye president wa France ebyobugwaga gye byabadde nedda si prime minister ye president balina president abafaransa yes president tebalina prime minister no sami mbadde ki asooka akokanjirawo osooka enkala banaye mulindeeko kansooka entegeera akantu kano bamuyita Emmanuel Macron ya president wa France. France ina president wallahi byo manyi prime minister akati abalina prime minister is England UK bulijjo manyi omusajja prime minister ono tunulira mukyala we bangamba amusinga emyaka oba emeka Brigitte Macron ono it is believed that she was a man. It is believed just like it is believed ku Michelle. Simanyi nnyo ku Michelle sinamusomako naye ono I've seen her pictures ng'akyali mulenzi ono Brigitte Macron olewo ebifaananyi ng'akyali mulenzi you go ku internet you people research abasiru baddoka ku TikTok kubalirako data mu researching mwewa amagezi man musome mulabe sitani agenda ze ziri ku internet ono laba ono omukazi oba osobola bateekako akafaananyi k'omusajja n'omukazi olabe ku babiri ani musajja ani mukazi ono Brigitte Macron yalinganga ye musajja okirabye kati kankutereko gwe ate kati we mutunuulidde nendaba musajja munnange musajja munno musajja munno two women go on trial for claiming French First Lady is transgender. Chilegeza wechiba women who falsely accuse Brigitte Macron is a transgender go on trial baba tutene mu kooti kati woba nga toli transgender kiri kye nagamba buli wakayanya amazima omunagamba oyambadde red nodda mu kukayanira ekyo kyokka oli mu white kitegeeza ki kati batrying otiisatiisa guno gusajja guno temugeze okuleeta obusiru bwammwe obwo mu nsi yaffe eno ensi eri for God and my country ako kakulu for God and my country kuba Katonda ensi yange kati on that note kura Katonda n'ensi yange mbebaza nnyo mwenna abalabye bambi mulabe program ya muganda wange Sami mulabe program ze zonna abetaago ziraba ajja ziraba abeetaaga ate simbu tusaba nnyo togira nnyo naye muzirabe zigenda bongerako by the way instead of watching TikTok for 20 minutes 1 hour babikyakiri dabamu bineeno nze by the way. And then another thing is mwagale nnyo Katonda musome Bayibuli pastor takusomeranga Bayibuli weesomereko naawe ye akuddaabirize mwoyo kale ebigambo bye twogera ezinkale twogeredde essaawa emu n'ekitundu plus nsuubira nti byonna biyinza si bibyo bw'alaba naye nkiwa mu bye twogedde ebingi kimu oba bibiri kikyo ekyo nkakasa bukakasa
ebintu bye twogeddeko ebisinga leero Mukama ayambye biriko evidence. So oyinza olowooza tuyiyiza gaboozi gaffe, ebisinga byonna biriko evidence. Genda ku Google yo kebera ojja zifuna answer zetwogeddeko. Videos abamu kyemmanyi temwafuna mukisa kulaba Olympics ezo, naye nze naziraba, sijja kwegaana wadde nga nange opening ceremony ate bagiŋŋamba bugambi. Opening ceremony saagiraba naye nafuna obudde nenzirayo nembiraba. Okumanya nabo bamanyi bakola bikyamu, after some time ne babijjayo ne batandika okwewozaako nga bwe badde tebamonkinga Katonda. Kyekiri Esther kyagambye, omanyi wakoze ekintu nga gwe kye bagamba si kye wakoze, lwaki weewozaako? So birekanga. Kale mbebaza mwenna abalaba, mbebaza mwenna abasharinga message zino, ate n'abo abalayikinga webanga message ekoledde. Tujja sigala nga twogera amazima, kubanga amazima zikiriza bukizi ate gatufuula ab'eddembe. Samukege mannya gange Roland Seruyima, ku kamera yabaddeko. Tugenze. Ebyo by'owulidde oba ebyogeddwa mu episode eno si birowoozo bya Unique Media nga channel awamu n'abagikulira, wabula birowoozo by'abantu ssekinnoomu mu kiti kyabwe.